Chani cha Cindy, chani cha Sheebah. Aha. Nabagambye gulo neka twandikirawo. Number 1 njagala kusoka kuogera ku le superstar ne Sseguya Jozefat. Mulimba mwakoze ensobi. Olunaku lweggulo mwalaze side gye mugwa. Munamawulile talina kuba na side. Abera ku neutral ground. Simanyi oba ekintu ekyo baki bayigiriza oba tebaki bayigiriza. Naye as long as nti osomye amawulire oteekwa okuba ng'ekintu ekyo okimanyi munnamawulire yenna obeera ku neutral ground. Aweva match kali kabaamu nekisigala ku mutima gwo. Naye publicly yesterday Sseguya walaze nti oli ku side ya Cindy. Era n'ojjayo ebiso byonna n'otunuza mwani mu Sheebah. Ekintu kyabadde oyogera kyaki? Agenda kugwagwa muleta. Point eyo yabadde nkyamu. Now, mulimu abantu abanenya Sheebah olw'okuba yavudde mu ki? Mu press conference eyo nga tennaggwa. Bw'obeera ggwe wandikoze ki? Wandikoze ki ddala nga ggwe Sheebah? Ne bakugamba after battle waliwo omuyimbi agenda okugwa mbuyani mbuye Sheebah. Ng'otuddawo ng'okyabeerawo. Gwe bakwata Sseguya Isa. Oyo Sseguya Jozefat, sorry. Ni bamuteeka ku Freedom City. Nuku hata Sheebah no muteka ku Afrikana. Ani ajuza abantu? Of course, Sheebah yasobola kujuza abantu because is a star, is a brand. So mulekera awo okuvola abantu. Wait, battle, ebere battle. Omuziki guogere, sida kuda kukoli mila abantu. Simanya muna kubwesti ogenda kugwa. Battle orugu ogenda kugwa nedda. Let music talk. Oshegede, siku kanga kanga bantu. Kwagala muziki gwogere, nakuzo mwezi 15, September, fena, ku Kololo Airstrip. Wetugendo kubeira.